we Muhammad naba naba nasoma Quran abantu bonna wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah mutyo naku we mgendo okuddizibwa eri Allah subhanahu wa ta'ala. So obunene bwa aya eno erimu ensonga ssatu nti ekisookera ddala Allah eddiini yagijjuza, tewakyaliyo kipya kyonna kigenda kujja mu busiraamu, tekiriiyo. Buli nsonga yonna eva mu nsi emma egudde mu ddiini ya busiraamu oba egudde mu nsi mu mbeera eza bulijjo, obusiraamu bwagiyonyolera bwagyogerako. Otandisange mu Qur'an al-Karimu bw'obikula ebitabo bya hadithi bw'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng'ayina we yagikonderako embeera eyo. Kyetwakavaamu COVID-19 twawuliranga ku mawulire, simanyawe siyegindi eteddeyo kafyu nga ffe Uganda tetumanyi kigambo kafyu kye kitegeeza. Kati olwaleero n'omwana ow'emyaka omukaaga omubuuza kafyu amutegeera. Naye ng'embeera eyo yonna ey'okusibira ewaka n'ebirala byonna ng'omubaka sallallahu alaihi wasallam yagituwulira era nga yagituwulira era tulina kyetangira kutya, tulina weyeweba etusanzeewo, tulina kukola biki n'obusiraamu bwonna bwakinyonyola. So tewaliwo kipya kijja mu ddiini kyebanga obusiraamu tetubwogerangako. Ekyokubiri ekiri mu aya eno wa atimamtu alaikum ni'mati nezituwuliriza gye muli ekyengera kyange, tubunamu kiki obusiraamu kyengera ng'ebyengera ebirala. Obusiraamu bwe okubeera obusiraamu izayimiridde mu maaso gammwe subhanallah mu mbeera gyendimu mu bumpi bwange nga ndi musiraamu, ni'ma kyengera kuva wa Allah subhanahu wataala. Gamboolaba kyengera ki gwe ky'omanyi? Sanga omusajja nga ye mwavu ku kyalo, mu kiwologoma wano nga ye mwavu, yakupakasi basuza na musuze, kuno ndabeeka amayumba maanyi agatalinaggwa nga ennyumba ezitannaggwa nga yazikuuma. Oba njagala nankuumira ennyumba yange, sula ali wali ebisula nti ebyo nyumba oli agenze Dubai omubyerero nga talina ku nsi kapoloti wadde kayiki k'ettaka, naye nga Allah yakuwa abaana nga kyekyengera kye yakuwa. Agamba Musa ne wayogera naawe okuna olubuto, Musa tomwesembereza gwe kasita okkiriza n'oyogera naye olwo olubuto ng'abaana naye baalina tabamalazika Katonda yaku abaana sibamanyi na muwendo ne bannyabwe abamu sibamanyi, yali ekyobugagga kye baana n'osanga omulala nga ye Allah yamuwa mu ni'ma sente ng'alina sente ezitalina alina ate ye Allah n'amuuma omwana. Abagagga bangi basula tebeebasa, abagagga bangi bagamba nzene byonna we Allah waabinzijako byonna ne waabinzijako n'ampaayo omwana mu nsi.